doing? Era wana wendi ni mufiringi. Nze naze ndi serious. Why for the praise of the Uganda? Overlove. Nabaka ndi mali livunga katogo kasirira we katokota. Are you aware? Nje nabia zungururu. You really sweating, traffic officers. You really working. Owandisa peni za bulijjo. Owulira zikutamye. Oyagala peni ewandiika ku mazzi. Peni efulumya bwina ayokya nannyogoganga balaafu. Peni ezisayininga ku ssente za Uganda. Tuukirira aba Bank of Uganda, ploti 37, kasaza 45, Kampala. Feffeka abalina peni ez'emitwalo 35. Anange. Peni ez'ekijjukizo ky'emyaka 5 ejja banki enkulu gy'eziri tolema kuyitayo n'ogula. Aboogezi baawidde akajanja peni 35 za bukadde 125. Ky'ova olaba waliwo obusungu bwe bwalinnye nnyo, baagala kwekumako muliro baffe Uganda bagiwone. Twagenze ne tukowola ne tusaba Katonda ne tumugamba naye Mukama twakola kiffe. Muvubuka, wuliriza. Bw'oba olusozi Uganda lukulemye okulinnya, wandirabye bw'odda mu ggulu mu bwangu. Kimala. Aw'okweyokyera awangu wandibaddenga ku Paalamenti. Naye nga temunneeyokya, emigga eginaabakubwa mugenda n'ebisero by'okukuŋŋaanyizaamu eginaafikka. Mutiisatiisa nnyo. Abapoliisi bali mu nnaku yaabwe, mujja n'ebipiira mubasaagirako mbu mugenda kweyokya. Era lumu nali sirina fizi za mwana bammanja emitwalo si mitono. Era omusajja wa benzi twamukwata ne muyimiza nze kennyini nga dduka 13. Nkulaba afandi Mukasaawo omukubi omukono. Nga dduka ne muyimiriza n'olwokuba yali connected nnyo ayina amasimu gaakuba kyavudde mpita ebbali. Otyo nkulaba muli bbali wa motoka. Omusajja nga ayina ebbaasa ajjukira ayina omwana talina fizi babanja nange ni muzadde. Omusajja andeetera ebbaasa ne ngitunuulira. Nkulabaawo ng'omupoliisi omutendeke wakola ki? Nozula betuyitamu nakola ki? Njagala kuyita omulala. Wajeezibika yonna manyanga wagigaana. Ate mugamba nti mugende n'ewaakasiri eggwanga mulabe oba naye alina ebibaasa. Naye omusajja oyo yabagambye yayokya tulakita esenda. Abaagala okumukwata gy'ali wali emakindi mu buti waggulu anywa taabawe. Ndowooza olw'obusungu bw'alina ku babbi b'ettaka, omunwa agukuba ssasi ne gukoleera alyoka awulire nti oli mubbi wa ttaka. Nimugamba abwe mba mbalabye mbakubeeko nyogo naye okubira ddala maaso gazibe aleme kulaba kkubo limuzzaayo. Nadduli naye weetaagibwa for inciting violence. So the only I told you to when I was in Chagwe, it was me who ordered. Please don't hesitate with those people. They are thugs. But as a minister, why is land a problem in Uganda? Are we captives of any other Kamas in Uganda? Yeah, why don't they grab theirs in their area? Then don't they have land? Or they don't have. Me, I don't know. Iyo ni bana ababaka abava mu Buganda kiki kye bakolawo mu mivuyo egisusse mu ttaka. Nebona bammemba ba Paalamenti abalimba Ssaabasajja kyonsoka tugende neeri tujja kusosowaza ebiri eri gugwe mulimu kuba tebasoose kukola. Bali mu byabufuzi just buli gw'osanga ayogera bwogezi k'ogikwatako. Naye ate abifudde nga kampeyini bw'anaatambula badaga okusomeza ettaka banaga tebajja kakwatako kakwatako olabe. Yeah. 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 Yeah.